Bannabwala gye muli bwe nakuliranga twegumbanga okujja eno nga tubeera mu competition. Nze nasomera Quantrecho Day and Boarding Primary School okuva P1 paka P7. Era ndi wa mukisa nti wano wendi kitange yasulangawo mu Soweto nga yasenka amaka gaavaawo. Erinnya siri mulala yenze nakuya Aida Small Body Big Brain. Omubaka yeeteeseteese okulayira nga ngenda okukiikirira Kampala Central mu Parliament eye-12. Nze n'oluusi sinyumira kweyanjula naye nnyumirwa nnyo n'otwala obubaka bwe mbanzize nabwo. Kye mbadde eri Katonda mpadde okubikkulirwa nti wano wendi mu Masaka bameka wano ng'oli maama nga wazaala ku mwana. Bameka nga mu kuzaala omwana w'oyo oli taata waliwo nga bazaala omwana. Kale bameka nga oli taata nga weetaba mu kuzaala omwana. Ku ffenna tuliwo bameka wano abeegomba okulaba nga mukyala wazadde omwana n'afiira mu ssanya. Era bamaama bameka abali wano abaagala okuzaala abaana baabwe ne bafiira mu ssanya. Kati bwe bubaka bwe nkuleetedde. Democratic Front alinga mwana yazaalwa wano Masaka, mwana wammwe. Omukyala eyakulembera eyeetikka omwana ono okumuzaala mwana era naye mwana nzaalwa yammwe ye Mathias Mpuuga, the right honorable. Kati olwaleero bw'obeera ng'oli munnamasaka nga totiikinga muti obefaananyiriza maama akwata omwana we gwazadde n'amuttira mu ssanya. Ffenna twegomba ogenda mu gavumenti nga tweyagala naye kiyinza otweyagaza y'enkyukakyuka eyannamaddala. Omukazi ali olubuto olw'enkyukakyuka eyannamaddala mwana wammwe mu Namasaka ye right Mathias Mpuuga. Mbeegayiridde olwaleero nga muva wano mugende ne message emu nti ku lwa Masaka ffe tuli ku muti, ku lwa Masaka tuli ku muti. Akabonero omuti era kakolerawo. Akabonero omuti, akabonero omuti ne kati njagala ng'ambe akabonero omuti gwe ng'ogamba era kakolerawo. Akabonero omuti, akabonero omuti, n'empuga ku muti, ne kakande ku muti, laba bedi ku muti, Bannamasaka miti. Awo tutava neyanzanyo neyanzeege lwa Katonda n'ensi yange Ssaabasajja Kabaka awangaale. Bannange oyo nakuya abadde teyeeyogeza. Abamanyi mwami Mayanja owa Quantrecho muganda wa muddako ye taata wa Nakuya wali ewaffe mukungu wali akati mwana wammwe